okulabira kwennaku twaniriza omwoyo omutukuvu mukwano gwange gyakoke masekati gaffe nze nfuuka akaziralo gw'ofuuka omwogezi taata ekigambo kyengenda okuwulira abantu bo ekyamazima ebeera emmere ennamu neezimba omubiri gwabwe n'obulamu bwabwe n'omwoyo waabwe omuntu waabwe ow'omuntu asobole okuzimbibwa Mukama taata tukwaniza mu kaseera kano omwoyo omutukuvu maanira twala obuyinza twala obufuzi mu Kristo Yesu taata batusabidde nga twebasa amina. Ati tweyambula ebizitowa okwambula ebizitowa waliwo ebintu ebimu ebibeera ku bulamu bwaffe ne tubyetika naye ng'ekyamazima tetubisobola n'olwanagana n'ebintu ebimu n'obyetika naye nga tolina gy'ogenda bizza naye Mukama atugamba tweyambule ebizitowa bive ku bulamu bwaffe tulyoke tufune emirembe mu linnya erya Yesu. Haleluya. Mubikuleko wamu nange Mukabakuuku essuula esooka n'olunyiriri olusooka.